Mulimuti ab'emikwano baswiti ba bebi, b'emikwano baganda bange, banyinaze mwena mwena, mulimuti abalungi, mulimuti abamama bange, mulimuti abataata bange, mwena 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 ba sweetheart mwena mulimuti eyo, kansuubire nti muli bulungi nnyo nnyo nnyini ddala. Amannya n'eddoboozi nze Ssenga Kyanoganga bulijjo, ate era nkomyewo kubanga neewaayo okuleeta essanyu mu maka gaffe, okutereeza amaka gaffe, okutereeza ebibadde bigaanye mukwano nga naawe tosobola byetuusako nga tosobola byekolera. Kano ke kaseera nkulagirire ebisinga ng'osobola okubifuna naawe n'otereeza amaka go ne weeyagalira mu maka go bannange. Abakyala mubeera awo mu butuufu nga gonnyogoga naye nga naawe totegeera ekintu ky'okunnyogoga kivuddemu otya. Kano ke kaseera, kano ke kadde, funa olupapula ne peeni owandiike bye ŋŋenda okugamba. Nkukakasa mukyala munnange ng'ogenda kuba ku olwo ng'omaze okubikozesa bulungi ebigase bigase ojja kuba kawoomera ng'eyiye ebuguma ng'eyiyo. Mu butuufu erimu ebbuguma, omukyala yeena lyateekeddwa okubeera nalyo wansi awo. Bamikwano baswiti, kano ke kadde, abalina peeni muzifune, abalina ebitabo mubifune muwandiike. Okitegeeza kino kye ndeese gamba oba bakiyita nti yongera ebbugumu mu mmana, yongera ebbugumu mu mmana. Bannange bakyala, emmana zaffe tuzongeremu ebbugumu, tuleme ommalako appetite abaami baffe, babbaffe, abalungi baffe, ba boyfriend. Okitegeera mikwano, nagenda okutuukako ng'onnyogoga mukwano, n'ekyo kimalamu nnyo nnyo abasajja amaanyi. Aba yaakayingira bw'atayingidde nga mutuufu musunguwafu. Okitegeera bamikwano, nga zubbula eyingidde nga nnyiivu, ezze yeetegese okukola ki kyetekeddwa okukola. Egenda okutuuka eyo nga mukwano etandika kuggwaamu maanyi, naye ng'ekigimalamu amaanyi nti esanze obunnyogovu. Okitegeera mukwano, nga gonnyogoga, nga ne bw'oteekayo olugalo owulira onnyogoga, osobola okwongera ebbugumu mu mmana, bawo n'akuwoomerwa n'okuma obufumbu bwo nga weeyagala, ng'ate mukwano ng'oyagalwa. Kubanga buli lw'obeera n'ebbugumu eyo, omusajja yenayina yeeyongera amaanyi. Buli lw'ayingirayo bw'ati nga amaze oyingizaayo mukira gwe, aba awulira amaanyi kubanga aba awulira ebbugumu liri erikuuma obukyala bamikwano. So mwongeremu nnyo nnyo nnyo, muteeke ebbugumu mu mmana. Nzize kubalagirira eddagala eryongeza ebbugumu mu mmana. Kuuma emmana yo ng'ebuguma, gikuume nga nnyonjo. Bannange ojja kuwoomerwa amaka, ojja kunyumirwa obulamu kubanga bbaawo ajja kuba akweguya nga mu butuufu amanyi ki, amanyi ebirungo byonna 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 ebikulimu nga buli lwabigatagata mu butuufu talina gy'alaga. Okitegeera mukwano, naye buli lw'anaakutuukako ng'onnyogoga, buli ky'onoosaba ng'agamba sirina, buli ky'onoosaba ng'atandika okwekwasa kino kiri ng'aziwa oyo alina. Okitegeera musanyusa. So bamikwano, mbaleetedde eddagala lye mugenda okukozesa okugobawo ekizibu ekyo. Okitegeera bamikwano, njagala nnyo mufune ekibwankulata. Ekibwankulata ekyo kirungi nnyo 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 nnyo. Funa ebikoola byakyo, fumba onywe, obeere ng'onywa, oba olina okulinywa nga libuguma ate otawaaze. Oba okulitawaza olina oddirinda ne liwola bulungi nnyo nnyo ng'amazzi ge tunaaba bulijjo, olyoke olitawaze mukwano. Lijja kuyambako okubeera ng'obuguma wansi, lijja kuyambako okuzza kawuma ne wuwuddaako oba okufunza n'okugobayo ebirwadde ebyo byonna byonna, mabwa makimanyi biki byonna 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 ebireetera omukyala okuba nga abulwa amaanyi ago. Bijjako ebigoba, ofune ekifumufumu, ofune ebikola by'ekifumufumu nabyo bifumbe, bijja kuyambako bulungi nnyo nnyo nnyo. Mukwano, n'etwatwa, funa ebikola by'etwatwa nabyo obeere ng'obifumba ng'obinywa nga bibuguma. Kitegeera mukwano, nga by'oba otadde wali wansi olina okufumba ng'onywa ng'ate bw'otawaaza. So ly'oba ogenda otawaaza, kakasa nti linyogoga bulungi, tonaba bintu byokya wansi eyo kubanga twagala ebbugumu lyaffe libeere nga libeerayo, kyekinaazaayo amazzi aganyogoga. Bamikwano, ofuna ebikoola bya kamunye. Ebikoola bya kamunye nabyo birungi nnyo nnyo nnyo, obifumbe obeere ng'onywa. Bw'oba osobola okufuna ebikola ebyo byonna byonna n'obigatta, kirungi nnyo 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 n'ofuna ekigwankulata, n'ofuna ekifunfumu, n'ofuna kamunye. Okitegeera bamikwano, n'obifuna byonna byonna n'etwatwa, n'obiteeka mu ntamu yo bulungi nnyo, n'oteekamu amazzi ag'ekigero
olutekamu amazzi ag'ekigero, kakasa nga mukwano bitokota bulungi, obeere ng'onywako onywako nga te bw'otawaazaako. Mu mikwano mbegayidde temutawaaza ddagala eryo nga lyokya, muliteeke wansi mulinde liwole mulyoke mulitawaaze. Ery'okunywa lyokka lyokale njagala munywe nga libuguma. Bakwano mujja kuzza ebbugumu mu mmana. Kitegeera? Omusajja ajja kutuukako agambe omukyala nga wakyuseeko. Kitegeera? Nga mu butuufu naawe otandika okwenyumiriza mu bukyala bwo nga naye atandika okulabamu ekyenjawulo kyabadde takulabamu bulijjo. So bakyala temwegayalirira, eddagala ndibawadde, mweyiye, mwetereze, mutereze amaka gammwe, mutereze mana zaffe zibeeremu ebirungo nga byonna byonna biri packed. Ku ebyo byonna ng'obikoze bba otagenda kulekawo. Kitegedde bamikwano? Munyambe bambi mbegayidde mu subscribing, mu liking, mu sharing. Kuba video nyingi nnyo ze nkyaleeta, abakyala tukyayiga, abaami tukyayiga, tweziza tutya obuggya, buli kikolo kya ddagala ngenda kibawa nkakase nga muba bulungi. Abatasobodde byetuusaako mmwe mujja okunnoonyaako nsobole okubawa ebirungo byonna nga biri wamu. Neeyanze nnyo bamikwano, bambi mu sharing, mu subscribing, mubeere bulungi.